Bino bye birooto n'amakulu gaabyo. Kale gwe munnaffe awuliriza ebirooto bino, nkujjukiza nti bino ebirooto biri bibiriko bya bwakatonda. Bangi bambuuzizza nti okuloota ekkovu kitegeeza ki? Tukimanyi bulungi nti ekkovu litambula mpo mpo mpola nnyo, nga bwe nkyogedde nti nnyo mpola nnyo, nti onywa kacyayi nga likyali mu kafo, ligenda mpola. Kale kino kiba kikulaga nti mu bulamu bwo buli kintu ky'okola kitambula mpola. Bannaye muwulirize eddoboozi lyenkozesa toni. Buli kyokola kitambula mpola nnyo. Mikwano gyo gikuyitako, naye nga gwe buli kyokwatako kiri siro ng'ekkovu eryo eritambula, kubanga terisobola kutambula sipiidi, terisobola kudduka. N'olwekyo tolifuna n'osigala ng'otudde, teekamu essaala, kuba Katonda yekka y'asobola okukutaasa. Ekyo kye kirooto kyo. Subscribinga era obuuze n'ekirooto kyo ku YouTube, kijja kuddibwamu mangu.